bazimba ono yeneko ki yagituddemu tubizimba bulala twagala Pentagon obo tuddize sente twagala Pentagon itukoye sente twagala Pentagon obo tuddize sente twagala Pentagon itukoye sente kakati ampuliriza ogenda kuli ebigambo ebizito ddala mu video yaffe olwaliro nkusaba n'obuwombeefu osooka ogitekeko ekigalo era ompya nkusaba osooka subscribinge kubanga tutambula ne Haji Miti omusomi w'eddwa guno gwe mukutu gw'enkyukakyuka gw'omuntu wa wansi kakati wulira ebigambo omukulu Amadonga Frank Ganshumba ono yawulirizanga ennyo Pastor Bujingo avuddeyo n'amukunamya n'amwabya ebintu byali bya sikuriputi abasajja bawandika sikuriputi omwana wawandi yafiira bwere kyokanga mu mbeera yeemu nga n'amawulire kufuwa John Museveni mukwano gwange ono byasiba bikutuka amawulire gamaze okubeera nga galaga nti ono ajjanjaba buli lunaku ali ku mpiso emu ku emu kyokanga mu mbeera yeemu omusajja abadde amanyiddwa nga SPC Asimwe ono nga akulira poliisi ampulize bigambo si birungi nnyo ono bakamaabe baagala kubeera nga bamutta bussi luvannyuma lwaki olw'okubeera nga yagezezaako okubeera nga asamwasamwa n'ebigambo nti abakulu mu poliisi babadde batuga bannayuganda wuliriza babadde batuga bannayuganda naye nga sinakutuuseeyo kansoka nkulaga engeri ababbi gye babbamu bannayuganda ate nga abantu bano be bandikumye bannayuganda naye munnange babanyagulula misana tutandise bwetti gambo yo politics kati tunuulira vidiyo eyo bulungi osokolayo abasajja de bambadde ebyambalo by'amagye bwe bazze ku munnansi ne bamubba munnansi munnayuganda sigano biri bweru sigano biri luddawa oba biri mu Uganda tunuulira bulungi akatambi ako kamaleko otegeere kitubagamba tinno Uganda tonnawa kubeera safe ojja zikola bajja zinono ng'ogamba nti mulimu politics era bannange kati tunuulira bulungi akatambi ako kamaleyo bulungi otegeere Uganda kiki eriko essaawa zino nze mujja kuddamu ku magezi tunuulira bulungi olaba abasajja abajjidde mu byambalo by'amagye ne bajja ne babba munnansi nga ensi erabira ddala yonna omuvaawo nga mugamba nti nate mulimu byabufuzi obalaba ndowooza obalabye baawo bayingiddewo bazze kubba munnansi munnayuganda bino tubyogerako nga mugamba era bannaye temwagala ggwanga lyammwe ebyo muddamu ebyekisiru ndowooza mubiraba ebigenda mu maaso kuba temubiraba bayingidde bulungi edduuka bulungi ne balyoka babba ow'edduuka bulungi munnansi bulungi bayingidde bulungi edduuka ne bajja ne bamubba vidiyo yiyo gimaleeko ebigambo nga bino tuzze tubyogera emisana n'ekiro entakera nga tulowooza nti bannaffe oba oliawo abatana bakubeera nga bazuukuka nabo banaazuukuka kakati tewali atagenda kubeera nga okiwulira tewali atagenda kubeera nga alumwa oli ku mulimu gwo wasalawo ne weerekereza nga ne gavumenti teyakuwa mulimu teyakuwa ntandikwa wasoma oba oliawo n'ofuna n'eddiguli naye ng'emirimu gyabula kakati n'osalawo n'oyiya akantu ko ngaako kakati bwe wakayiya kakati laba abasajja bandisazeewo okubeera nga bakuuma munnansi be bajja ate ne bamunyagulula mu mbeera eno kyokka nga sigamba nti banyagulula bokka ne mu bitongole ebirala yonna obubbi bwajjulayo kyokka nga mu mbeera y'emu waliwo abantu bangi abawolokosa n'ebigambo oba oliawo nga bagamba nti regimu nnungi nnyo kakati nno naggamba wano ku AKTV nkuwa butambi bwa njawulo bwenkuŋŋaanya naye mbukuletya n'obwetegereza n'owuliriza information ebulimu gwe ne weesunsulira noga nti abasajja bano kakati kino kyekituufu oba kino si kyekituufu kakati mukwano gwange mpuliriza waliwo omusajja omu wano yagenze mu ddwaliro ery'emulago era ng'ono abadde akuuta nnyo akadingidi ngaga nti emulago eddagala eriyo talirabangako kati nga sinakutwala wa Pastor Bujingo ewa Pastor Bujingo ne mukwano gwe Frank Ganshumba amwabizza n'alaga nti omusajja ono yakola sikuriputi
omusajja mubbi omusajja mufere talabangako mufere nga musajja ono kakati nno kazokatera nkutwale w'omusajja ono omulala nga naye y'omu ku bafere aba NRM abadde agikuutira kadingidi kakati ali maziga akaba ebigambo bino njagala obirabe nga bw'oyigamu era nga bw'ofunamu. Ono si asaliza abantu bulijjo visa n'abakolera visa ne bagenda e Saudi ne bagenda e Oman ne bagenda e Qatar. Twatuuka e Mulago essaawa 2 ez'ekiro nga tuyise mu bugubyo bw'ekitalo kubanga jamuwe waawo wonna mumumanyi bulungi Mulago Makerere naddala ng'ova ku luguudo lw'emukono jamu mumumanyi bulungi omulwadde mumutuuse akooye naye omanye ekyatumala enviiri ku mutwe we kutuusa omulwadde waffe nga bwe tuze tugubaguba naye bwe tuze tukalakaala naye paka ku emergency Mulago ne batugamba nti bannange omulwadde ye mumuleese ne tetulina oxygen kwe tugenda kumuteeka omulwadde azze nga aguluba ne jam ne bakugamba nti tewali oxygen kwe mugenda kumuteeka ekyenjawulo nti owaffe yali mu ambulance ng'era ali ku oxygen kale ne twegalirira owa ambulance akwatemu paka we bassa omulwadde waffe twalinda ku emergency Mulago essaawa ennonjeezi ze nabalako nga sinnawunga nga wonna bakulaga tewali w'osobola kuteeka mulwaddewo kale ffe osanga twali weewaawo kubanga twajjanga oxygen waffe mu ambulance naye bano abajjanga ku emergency nga tebanze n'oxygen gomanyi nti abantu bafiira waawo okimanyi nti abantu bafa ku emergency kituufu ng'omusawo akuyita n'agamba kayanja jangu olabe gw'oyagala muteekebwa obutanda bwonna tulabanga bujjudde oxygen sigamba nti kusigwe tulina oxygen tumulina naye tetulina sirinda tetulina katanda we tumwebasa omulwaddewo tukusaba agira alinda mu ambulance naye nga n'ambulance gye bakugamba ogire ng'ogirindizaamu omulwadde ekugamba nze nzira kutwala balwadde balala. Lwaki teyasaliza jjajjaawe visa n'amutwala e Qatar ku Hamadi Hospital ne bamujjanjabira eyo okusinga okudda mu kuleebukana ne National Referral Hospital Mulago? Lwaki tewakola ekyo? Kuba bulijjo ga abavubuka mugende mukole sente zo lwaki ze wakola tewazikufuniramu visa jjajjaawe ne bagenda ne bamujjanjabira eyo. Kati n'otuuka eyo abalwadde n'olaba embeera gye balimu abasawo ne bakunnyonnyola embeera abalwadde gye balimu ng'abalwadde ono bamujja katanda gwe bajjako ali bubi ne gwe bateekako ali bubi naye nga bagaba butanda butono. Mala okulaba eyo yonna situation nodde eno n'olaba speaker ng'akutte ssente over 3.5 billion aziguzzemu luxurious cars mu bazigulira abaliko ba speaker ba parliament ne babawa nga baspendiza ezo zonna ssente bagenda bawa ba driver motoka bagenda zikola nga services. Motoka zino kika kya Land Cruiser eziwerera ddala 5 ziweereddwa abaliko baspeeka ba Parliament era ng'okusinziira ku nsonda mu Parliament buli emu emazeewo obukadde 7 ng'omugatte bwe buwumbi 3.5. Parliament kwaba n'emmotoka esinzidde ku tteeka eriyitibwa Parliament Pensions Act eryakulwamu ennongoosereza omwaka oguwedde okwongeramu ebintu ebirala eby'okuwa abaliko baspeeka ng'oggyeko ssente abafunye emmotoka zino era bakwerondera baddereeva wabula nga Parliament yegenda okubasasula. Emmotoka zino zaakukyusibwanga buli luvannyuma lwa myaka 5 wabula ng'ebyokuziddaabiriza era byakusasulirwanga Parliament. N'osigala ng'okyajja n'osigala ng'okyakomba amannyo ezo ssente zigula obutanda bumeka okusobola okutaasa obulamu bw'abantu. Ebyo bye twogera n'osanga ebivubuka ebirala bisitamye ku Bobi Wine bimuvuma enkya n'eggulo nga obitunulira n'ogabi ne exposure ebiyambye eki. You are in a country that respects human rights. Omuntu tebasobola kumala gamuyoola batyo poliisi n'emutwala nga teyina bujulizi teyina bukakafu. Naye tuli mu ggwanga omusajja byagezaako okulajana nga bakwata abaana b'abandi babasibye over 3 years. Government eremeddwa okuleeta obujulizi naye nga abaana b'abandi bakyali makomera over 3 years abalala baabula. Nga mu nsi mwoli tebasobola yadde okukwata omuntu n'amala mu komera 24 hours nga tebalina bujulizi era bwe bamwala ne bamukwata nga tebalina bujulizi bamutya wakati mu bunkenke nti omusajja twamukutte ne tumuteekamu n'asobola otusuuwinga kuba tubadde tetulina bujulizi bumulumikako ekyo kye twatukwatidde era nga gwe amagezi go tegakuwaamu kulowooza kutegeera nti ensi gy'olimu bw'ogikompeyalinga n'ensi eyaffe mwe tuli sinnenkanya ku kigambo bweyisa abatuuze baayo bannansi baayo. Abaana b'abandi ne bavaayo emyaka 3 bagyononedde nga babakwatidde mu myaka gyabwe egy'obavubuka egyo gyonna emyaka gibalese and they are not being compensated. Naye nga gwe mu nsi mwoli basobola okukompensatinga ne baba bakusibyeko busibi 24 hours. Mulina kye mwagala okufuuka abangi mwagala kubanga yikyuli naye ate mmwe mukyali badongomu temugenda kifuka ensonga lwaki mukola obuvidiyo bukuba kisenge bukomaawo ne bulive bwammwe bukomaawo bukyaganye okubeera impactful. Lwaki enkuba gye mukubamu ekintu kyammwe ekyali yakijega ekyali yakibogwe bwe muba temunneezuula mulina kye mwagala okufuuka abamu mwagala kufuuka nga yikyuli naye mukyali badongomu. Ekintu kyammwe muddemu mukitereeze mu revising ekifu
engeri gye mugezaako kivuga mulowooza munaafuuka oli naye temujja kusobola. Noonya sitayiro eyiyo naye ate sitayiro gye mwagala okinoonyezaamu n'enkuba gye mukikubamu mukiduplicate nze ate nga mukikuba kifu made in Taiwan. Vuma Bobi Wine naye eryo lyowola bbanja kagenda kutuuka akaseera ng'ebyo byayogerako olwaleero nawe bikutuuseeko ojja kutukekemera ffe tujja kutunuulira omutaginganga mu vidiyo eyo yesooka ku peegi ya ensimbi ya muwi wa musolo, ensimbi ya munnayuganda, obulumi bwe tuyitamu bwebo munnayuganda. Kakati gwe gy'obeerera eri nga munnange obulwa ekyokulya bannayuganda bangi bafa enjala. Ekkalamojjo omwaka ogwedde abantu abasoba mu 100 bafudde nga bafa njala. Kakati abasajja n'abakazi bali mu kugabana Uganda, bali mu kwegabira bya sava nga balowooza tebalibireka, kumbe n'abaabisookamu bangi baabireka. Kakati gwe munnansi omunaku omuwejere teryakulowoozaako, abasajja bano beerowoozaako bokka. Naye mu mbeera yaffe mukwano gwange mpuliriza, njagala nsooka nkuterya akatambi k'omusajja ono amayiddwa nga Frank Ganshumba ono ng'ayabya munne naga nti omusajja bannange talabangako bantu babbi, talabangako bantu baffere, talabangako bantu bayaayi, abantu abalyake kwegamba abakenuzi nga basajja bano babugembe, abasajja bano babujingo. Era ono alumiriza n'agamba nti ye Kaaberuwale Kabe Katonda tayinza nakuddamu kulinnya mu kyaki. Wuliriza, naye ng'ono yakwanira omusumba Bujingo nga bwali omutuufu, era ne script gye baawandiika ono yasinga okubeera ng'agibaakangano gisekendinga. Kakati nno daaki finally avuddeyo n'amwabya. Kansooka kuteremu akatambi kano okawulire ku mugwano gwo kennyini nga kwatandikidde. Bamaliza sente basute wa pasite ekimu eky'ekumi tujogeddwa ku aliezo baneka mbabuuze ero ni masiki yawa ekimu eky'ekumi akiweerawa simanyi biregetse ekimu eky'ekumi akiweerawa waba munna akiweerawa I doubt whether bawa obulya sudiri akiweerawa obulya tebabiwa singa ekimu eky'ekumi kye kyali kigagaza abantu abaavu bali badde abagagga ku nsi kuno because bagabanya negwe jjajjawo naawe ekimu eky'ekumi kitaawo n'akiwa naawe n'okiwa temulaba njawulo mu bulamu wammwe n'okontinu yange okiwa. Nze Ganshumba siwa kimu kya 10 aga Katonda mu ggulu nebo bayagala nnyo togondera Katonda kuba ekyo kiragiro kya Katonda kyawa ani ambasada wa Katonda e Uganda biri mu Bible. Ambasada wa America tumumanyi wa Bungereza tumumanyi pastor yafuuka dya okubeera ambasada wa Katonda ku nsi kuno. But the man of God nonsense. The man of God nonsense ndi mwana wandi Gwe nawe oli musajja wa Katonda. 10 ku 10 ndi musajja wa Katonda ate eggulu bwe liribeerayo teri pastor ajja ddibeeramu nga nze sinabadde yingiramu. Actually ffe tugenda okubeera special forces command era ng'eggulu ffe tugenda okubeera ku ggulu nga tosaba nina pastor gwe swana kukkiriza mu layini ng'aliwo Kampala. Waliwo prophet emiyayo gino gyagitagi prophets gwe swana kukkiriza mu layini ya ggulu. Babbi abanaku waliwo akafaananyi ke nalaba nga gambye ababbi omwenda bakaliwa nakalabye babbi abanaku bababye bwe bagamba ababbi omwenda ngulimbaanize Ganshumba bapasita bonna b'omanyi ab'amaanyi mwenda babataddeko bwe bati. Nze nkuwa ekimu eky'ekumi nze ekimu eky'ekumi nkiwa banaku. Mpuliriza nja kukusaba vidiyo eno ogimpera ekigalo teweerabira era ompya nkusaba osubscribinge ku mukutu gwaffe ogw'omuntu wawansi ogw'enkyukakyuka eno ye AKTV nantawunyikamu agakuleetera amawulire ago golina okubeera ng'owulira ng'otegeera. Kakati no mukwano gwange ampuliriza era ali ku AKTV njagala nkwongere munnange bwino omulala omusajja wuuno aludde nga ali mu kitongole ky'abambega era nga mukuumaddembe era nga police officer awedde emirimu. Ono no tabu yamuguddeko yagudde dda ku kyokya. Lwaki? Kakati no munnange ono alumizaga nti abakulu mu poliisi ekitongole kino ekya poliisi oba ekitongole ekikuumaddembe mwe muli abakulu abakolaganira ddala butereevu n'abantu abamenyi b'amateeka ababbi bano nga batta n'abantu. Kakati ono yavuddeyo mu bigambo bye naga nti kalwanyisa abantu bano kubanga alaba ekimala kisusse. Kakati omusajja ono abasajja baagala kubeera nga bamutta nga bamumiza omukka omusu olw'okubeera nga yasazeewo alwanyisa ababbi abakolagana ate n'abapoliisi. Mukwano gwange ampuliriza. Kakati njagala ojjukire nti gye buvuddeko mwami Museveni kenyinyi yavaayo n'agamba nti poliisi ejjuddemu kawukuumi. Omugenzi Kirumira ng'afa yagamba nti ababbi be bajjudde mu poliisi. Mwenna mujjukira ebyaliwo ku musajja ayamaliddwa nga General Kale Kayihura eyali akulira poliisi ya Uganda n'ebigambo omugenzi Muhammad Kirumira bye yayogeranga. Oba oliawo kakati omusajja ono yandibanga aleese bwino omulala. Onaga nti abapoliisi bangi nnyo naddala abo abakulu be bakolagana n'ababbi nga babba misana tteke babba bannayuganda ate bandikumi. Kyannaku kansooke nkutereyo akatambi kano nako kawulire okalabe omanye nze nakugamba ebyange ndeeta bwino
ne mukutera SP Stephen Mugalula yali akulira ekitongole ky'abambega mu disitulikiti y'e Kabalole yali mu kati oluvannyuma by'egiri mu poliisi n'engeri abamu ku bakulu gye bakolagana n'ababbi okutigomya bannayuganda. Poliisi ngiwandiikidde ripooti ziizino information eyo yonna bagiina. Mugalula agamba nti ababbi bakolagana butereevu n'abakungu mu kitongole kya poliisi ekikwasisa empisa ne babba abantu nti bwe yabaggulako olutalo ne bayita mu bakama be ne bamugoba ku mulimu. Nze siri munywa mwenge era sikosa kitamiiza kyonna, so buli kye njogera nga kijje ku mutima gwange n'olwekyo nyina obukakafu nyina obujulizi bwange. Ayongereko nti bwe baali bamugoba Fort Portal eyamukubira essimu okunona ebbaluwa mugoba yali mubbi era yafuna okutya nti oba ekiddako kirabika kumutta. Enfisa bwe baalimu nani nzitegeera eyo diru nagibalemesa awo we byatandikira ng'omubbi ankubira essimu wali omubbi ankubira essimu emusinguzi nga simukwatangako ngamba gwerindo ogigenda kulaba ekikutuukako okukakkana ng'olunaku lwenava mu ofiisi ng'omubbi ankubira. Stupid man, go to your radio room and pick a message. You message you weary. Kubira bakamba bange. Banange message ngeri wanalimba kubira nti banange waliwo ekintu kino kigenda maaso ngamba no problem. Mugalula yabikidde mu lupapula lwabukedde ku Lwokubiri n'ekiwandiiko ng'agamba nti bakama be baamutuuza katebe okumala emyaka 3 nga takola ng'agamba nti entabo yava kuyigga babbi bagamba nti baali bamazeeko bannayuganda emirembe. Cases zaali ziyitiridde nga buli week tufuna omuntu almost. Target yawe nnyo yali masomero bali basuubula ebintu ebyokulima nga kasooli ne bamuleeta ne bamubuzaabuza kasita oba ovudde eri katugomaze okukkiriza nti ngenda kugula kasita oba ovudde eri ezo sente kasita oba tuuseemu oba tozizaayo afazaali bakutte afazaali bakukube. Ono ayanukudde bakama be bw'ategeeza nti bagenda kumuggulako emisango omuli okutulugunya ababbi n'okusuulira omulimu oluvannyuma lw'okukyusibwa okuva ku bwambega. Kino kanki opening publicly kubanga kyenfunyeemu okunjingajingako ebisangosango ebitalina mulamwa. For example, Laba, lwaki myaka 3 wembaye nga nyina kesi lwaki tugireeta negenda mu kkooti. Agambye nti ensonga zonna poliisi ezimanyi era ayagala zikolweko naddala. Ekitongole kya PSU kyagamba nti kikola alipoota enfu. Kubanga kyemmanyi poliisi nzibu nnyo eyinza obutafaayo okunoonyereza ku bantu baayo. Omwogezi wa poliisi Fred Enanga agambye nti Mugalula aguddwako emisango era n'amusaba bw'abanga alina abasirikale bamanyi ng'abakolagana butereevu n'ababbi aboogere nti kubanga Mugalula akimanyi bulungi nti baludde ng'ababonereza abapoliisi abazze beetaba mu bumenyi bw'amateeka. Tulaba nti mulimu abatwalibwa mu kkooti, mulimu abakangavulwa mu kkooti zaffe ez'omunda kubanga era temugulamu basirikale baseewo. Kakati nno omusajja mayitwa nga SPC Stephen Mugalula oyo yali akulira bambega era nga musajja mu poliisi yafundikira bamukutte ku nkoona bamusenza luti oluvannyuma lw'okugezaako okubeera ng'alingiza musowaani z'abakama be okulemesa ddiiru zaabwe oba ziyite data eddiiru ze baazannyanga nga bano bakwatagana butereevu n'abamenyi b'amateeka okunyagulula nga bwakunyonyodde n'okubeera nga bwe kiba kigaanye okunyagulula kugaanye ng'ogaanye olemesezza waakiri bakutta n'ovaawo naye nga munnange akasente bakakuggyeko abandikuyambyeko okubeera nga balaba nti weeyongerako okugenda mu maaso kakati bano be basalawo okubeera nga batta munnayuganda n'okunyagulula n'okubeera nga babba kyokka nga mu ngeri y'emu mukwano gwange mpuliriza omusajja mayo nga Jeno Museveni ebyo nabyo byandibanga si birungi wenjogerera kubanga amawulire gaagano gatandise okubeera nga gasomolwa nga galaga nti omusajja ono yandibanga byasiba bikutuka oluvannyuma lw'ebirwadde bimbala embiriizi emyaka nagyo gigenze kaakati ono nga kiraga nti waliwo abakugu mbwe abaaleeteddwa okuva mu mawanga ag'ebweru abamubeerako enkya n'eggulo abamunyiganyiga abamukola mu mulamu obulwadde oba oliawo obusobodde okubeera nga munnange bwagala kubeera nga bumiza omuka omusuka kati nno omusajja agamba nti omukulu ono tali mu mbeera nnungi nnyo era waayogerera n'olunaku olwaleero kubanga vidiyo eno yakoleddwa nga 2 omwezi guno gwennyini ogwokubiri mwaka 2024 nga kiraga nti omukulu embeera si nnungi nnyo wadde ng'avaayo ne yeeraga mu bantu n'abeera ng'alaga ng'omulamu naye munnange ebigambo si birungi nnyo era naye waali lwakeesa lwabala katusako tulaba akatambi kano oba oliawo ebigambo byerabireko si byange nga bw'obyewulirirako. Yose litiba habulwa rutabayishira mutawuni wa kare kyensire namuzezede ensanga bisibe kiyebale ku consultant oli bulungi buli ayine ekitabo wandike bigo byengendo okwogera
olibizza bw'oli bw'oyagadde. Olw'ennaku z'omwezi ziri 2 omwezi ogwokubiri omwaka 2024. Twolekera akaseera akaakatyabaga akaakazigizigi. Olutalo ly'e Congo kitokota si kisaanikire. Yoseri Tibahabulwa mutabani wa Kareke ensire muzezede ensanga bisibe tava mu garaja alinga Volkswagen. Wetwogerera essaawa zino ayina abamakanika be abaava India abali mu mukamula mujjamu buli kikyafu kyonna ekimulimu kubanga bagasiruka mu mayute bakamakulirye ne yawoloma. Ennaku zino bamukamulanga abakamula amaki. Ennaku zino Yoseri bamukamulanga abakamula akasawo kakwete okumujjamu buli ekimulimu kyonna naye ng'ate kibamujjamu kyekimuddamu. Kale bakanika okuva India be bali mu mukanika. Naye bino byebiri mu garaji ya Yoseri. Yoseri mulaba najja mu public ne yekaza ne yebuzabuzanga afuka n'aba mulaba nti mulamu nnyo. Omwami ono bali mu mukanika essaawa zino ng'abasajja bayindi omukanika. Omwami ono ekirwadde kye ekya kansa n'ebirwadde ebirala bituuse ku stage ey'okuna. Ate mu kimanyi nti stage tosobola gisukka. N'ennecha tasobola girwanyisa. Omwami ono bamukuba empiso ezimu za face buto naye empiso esinga omukolera ate nga nakazini mweganye gye bayita stem cells therapy. Ayina essimu yo eyabuyonjo era ng'olina mukwano gwo musawo mubuuze kye bayita stem cell therapy. Yempiso oba bye ddagala lye bakuba Museveni okumulaba nga olumu ajja nga muto omulama nga azayise Windows naye ate emyaka n'eddagala tebikyakwatagana. Abasawo bano abayindi bamugambye nti bw'oba teweewumuzzaako oyinza obutayingira mwaka gujja era tebamuwa advice kuddamu okukola kintu kyonna kya bufuzi. Naye wetwogerera essaawa zino abasajja bano balimu okutya. Ekisookera ddala tewaliiwo muntu gobaga nti bagoba isiga kuwa buyinza mu bo bennyini. Bonna abasinga obungi babbi abala bennyini beenoonya n'ennyumba ya sitaani erimu enjawukana erimu omuliro. Wetwogerera essaawa zino temwewuunyanga Dele Drinking General avuddeyo n'alangirira nti agenda kwesimbawo oba nga alizayinize mu magye n'amaana alangira nti agenda kwesimbawo. Before the end of this year temwewuunya nkiddamu. Temwewuunya nti General Didigi bamulangirira nti avudde mu magye era agenda kwesimbawo. Olw'ensonga nti yo project baagikuba n'egwa era tekyalina makulu naye ye ng'ono bayinza omuleeta okwesimbawo oba okugezaako okukanika Volkswagen eno ogiteekawo ng'ekiguumaaza naye nga nakyo bakimanyi nti Volkswagen amaanyi gagiwedde. Wetwogerera essaawa zino eno Volkswagen VVW vere nvundunkadde bali mu mukamula naye abayindi bamugambye mukulu emyaka gikuyiseeko tera odde buddongo budde bukyali naye ye akyeremye. Ebintu bino wammanga mbisuubire. Nabibagambako dda Museveni akyusa Golo Post ayagala kuzza batandika okukozesa sisitimu ya parliament nga yalonda president basobola omuteeka wali nga akagologoosi nga mulamu teba mutaddaawo naye nga talina kyasobola kukola dde okwogera bamutaddewo nga sikeyakkulo akakookolo eri nga bemulonda parliament bemulonda bamme ba parliament bagenda okulonda obukulembeze bemutalwana nnyo n'abba n'awangula parliament yonna era ng'asigala president naye nga kakakookolo nga Janet Wabwogo bebafuga eggwanga eryo mu ngeri ya kisiikirize oba kisolotondya. Ekyo bwe kiba kigaanye bagenda tandika okukyusa goolo nga baleeta ekirwadde ekya COVID n'ebirwadde bye bagenda okuleeta nga biteekawo era baatandise dda nti Ssenyiga Lumiimamugwe yakomye omusana guno ogwaka. Wuliriza bulungi nnyo. Nze Ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa. Nkozesa kyoto kino, ekyoto kino kiba kitagombolola. Lwaleero ku kyoto kuno kunnyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye ojja ku kyoto kino n'osulawo akabaani ne nkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya n'ompereza amannya naye nga sula mu kyoto kino ne nkusembera edduwa ne nkuggyako ebizibu n'ebiba bikusumbuye. Walemererwa mirimu ki ddala mu abali e Bulaaya abali mu nsi muno mu Uganda abalemeddwa okufuna visa. Nga ntegeeza eri abaana Adamu nze nkozesa nkofu ku kyoto kuno. Namala okusindika enkofu eyo n'egenda ebanja
amabanja gabanjiza gonna gwe yalema okufuna okuweebwa haji miti nkozesa amazzi ku nnyanja kuno kumulengera ku mazzi wano haji miti nga banyimidde olwaleero ngokumasira abaana adamu bompereza ebiwandiiko byonna bye bompereza ng'oli e Bulaaya mbikwata ne mbizinga ne muwandika kapapula ne mbisula mu nnyanja ne nsaba Allah gwe nsinza asumulule ebyo bye babikulemeredde awa visa agifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna nsangibwa ku namba 07528871515